The Final Channel. Be in the know. Come to me, pretty girl. Oh, fuck. Like, fire, girl. Fire. It is the final channel. Be in the know. Yes, slogan yafe. Story so sena yon na korwarero ya kiprimo. Kiprimo no yaze muna wangula gold. Mwana mwolezi modusi. Wiki singa bidi mabega naba wako story nga wangu deda gold. Kumulundi guno ya wangu de gold nga li Roma. Jiyaduki de kilomita enkumi satu. Yechile gezo kweto lore chisawe emirundi esatu. Mudachika musanvu. Ne seconds abiri mukaga nobu tikitiki abiri mubuna. Wanono mwana mulenzi ono yamenyeo ne record ye yali ato ijeatekawo e Doha mu 2017 yoyo Kiprimo ndowoza Uganda mu bintu by'emisinde simanyo ba Uganda ekyafuna gold mu bikonde na yenga omuzanyo gw'emisinde kukwatiride nyo Uganda okubeeranga eyogerwako positively when it comes to the sports world. Abadusi, they have done us really proud. Neti bo yageza akawo neti tumanyi neti bo baya ba chikati obavi ne bintu bya lockdown nenga yoyo mwana mulenzi Kiprimo ya wangu de obere yo osobola okwegeza mugwe nolaba weto le chisawe mirundi musanvu mudachi kameka no zakati wandu batulinze president Museveni owa home workout kuba yatukakasako mu press ups ezo ya bana na batano kati ndo zageda tu ayo kamu nga yeto lole chisawe tulabo. Anyway, eyo na bikweta kiso kubera fit na yenga gama uli mbade nina okugaba wa. Natuwe yongera yo, mwana mwala Winnie Nwaji, last time, I think last week, yavayo nateka yo mwali single and searching. Of course, kwa social media ye, atila nyoko zisa Twitter. Winnie Nwaji, yavude yo nagamba mbu, ya itategeza mbu ayagala musajja wa mukubambaga ngando uzaba singa webagenda yo nga batu wana proposal wabwe nse saliko temumpahiri zambu naliko saliko saatu wala yo wadeka proposal na akamu ne yavude yo nagamba mbu ye ayagala just muntu wakuba na ye mu relationship yebimu nyumira tayagala serious relationship ebintu yo mukubambaga ebya like atajja bisobola atia concentrating nyo ku music career ye nokulabirira omwana we kati angatenga ebintu bino ebyobufumbo ebyokuddawo nti nafumbiddwa za Nero biyinza okumulemesa kuba kati laba superstar ngaatokose toke kati wali waga kasajja kano keyagaliza just impadenge example kati ngambe yani kati nga DJ Famous mulaba nyonga akomeetinga gagamba za Nero chokola je kiri DJ Famous nkutumiddeko nnyo waliwo mwana muwala oba mulenzi oba bikinda bako lukia obuzanya akayimba kano akali mu background akayimba kano kange bakayita happy kange oba happy ya niye music wanjawulo music osobola okuyimba osobola okolesa instrumentation just not ayimba katolo limba lwange baluita happy ya ne moro luyimba siyimba nkuba bukubi disco ndo zangenda lukuterako ku end lukia mugambo luyimba baluita happy ya by Zanero. Abasobola kugenda n'alunoonyaako n'aluwulira era wano ku final channel walina okulujja ndowooza Winnie Nwaji byebyo so mwenamwena abadde balina proposal zammwe nga muzagala zimpa mu final channel tuyambe oba otutuukireko ewa Winnie Nwaji. Winnie Nwaji yagambye ayagala bya just one week sitandi ebintu ebityo kwekubamu just weyongereyo tayagala nnyo bintu ate byakumuteeka kompeta kuba kyayina kali yajyalina okugusa ey'okuyimba ate nga mwana muwala ayimba bulungi nnyo simanyi waki Nwaji tagenda mu BET naye azawi ono kabaka twanebera Swans Avenue azawi ono asobola ebintu bya BET ebyo singa bamproducinga bulungi music yu olabanga solo crossing anagenda mwebe ebintu webityo Nwaji alichatunyumira muko wano simanyo banachusa nagenda mu bintu ngabya BET mwana mulenzi nga toyongera yo mwana mulenzi Gravity yavuddeyo nagamba ye agenda campaigningira lukwago kubanga lukwago ye yagaba kawogo kati Dr. Jose Chameleon waba yagala okufuna ko ku support ya Gravity agabe kawogo kubanga na ye anonya mulimu nga Gravity waba akola ogugwe. Abayimbi mulaba babakwata nga bagenze Tanzania okuyimba
zizabafana story bichi bichi hi kati gravity Lord Mayor wabaya muwayo ko kawogo amukubire amuyambe ko okunonya akalulu hi kamilioni woboli na sente osobola okudawo no muwayo naye nakolera ko kubanga ye muyimbi atenga mu muli bana bya bufuzi esawenu gravity agamba ye omulimu gogo kuyimba atunda mutunde tagenda kuyimba kufula abantu ba Lord Mayor ngate basasudde ebyo gamba mbuno kubabade wa mulumba ku Facebook toberedewo muyimbi muno nagamba muyimbi munange naye anonya mulimu kati nange gwe guno omulimu gwange gwe subira anti musango osobola okusalawo wagira omuntu nga akusasudde ngaho na Bobeti Nambozi be yatugamba bayuzi fulu sijja kukiwandiika wawo oba okusalawo n'ogamba omuyimbi ono kamusasule anonyeze kawogo nga tweyongerayo omwana mulenzi ziza bafana nkuteredde ka video yawo ziza bafana yateredwa nadda eka yazeka nabaterayo ka video ngamba bafana waliwa mpadda maulire bamukutenga ave Tanzania okuyimba nekutera ko tata Samu sinamanya obana ye bamutadde obaye bamutanagenderawo nenga bafana ka video kako bafana gwe naba reporting iranti bamukutte bamusibide Masaka bamusibide ku border ali mu quarantine bafana bamutadde sogo ina following the final channel woba deto nachimanya bafana mote era yakoze ko neka procession ekikulaga nti abayimbi omuyimbi oyizo mulabange yagwa na ye munaye abantu babera bamwagala just babera bagamba kale tukuwagidde ke kimara newo ofuna ebizibu baberangawo era abantu balaze bafana kankutereka ka video kano okalabe showtime kuri buseka isa we are looking we are back na yani kila mseje tukena kama mwa kumenako Yo bafana ndoza tali damu kugenda tali damu kuvuka nsalo kuyimba adewa akakubanga kigambibwa akasente konake yakole Tanzania ate yakalira mu quarantine kitegeza kibinyo naye mwana mulenzi bafana kulike ebizibu chali wange kulike ebizibu ndoza atagwa ayimba ebizibu bafana yino libale bayite ebizibu kati bikulike nenga tweyongerayo mwana mulenzi Eddie Kenzo abadde ko ne interview jabadde akola ne mubuzo wayo kyogera ko kya bana Uganda obutakuwagira oba section ya bana Uganda abamu obutakuwagira ku BET ne basalawo kulonda Diamond Platinum Kenzo yagambye waneno ngabali no mumpaka za awards ze bayita Afrima zibereyo mu America Afrima Awards ezo 2020 Kenzo yagambye kikirizibwa omuna Uganda okulonda omuntu yenna gwaba ayagala wadde atakimuvunaanyizibwako okuwagira munansi we naye bayira tebamulonze si musango balonde oyo gwe baagala zano ndowooza bana Uganda ebintu bino twandibijjemu okusaaga Eddie Kenzo ono netumuwa akalulu kuba Kenzo waba awangudde awaadi abatajye wangulidde yes erinnya lyaffe ligenda ku map eya music nti Kenzo from Uganda so tomanya omuyimbi yenna katingaza neromba kube nyimba zange seba America wanzo gambe Uganda yowala bikawali yechocha ne bagwa ku zanero ne bamuteeka mu afirima mwagala kuwakana musisobola afirima afirima hi ni mateeko mu ne bagamba zanero ku ngoma zo sabula ogwanira dalo okubera mu afirima so nze pagira Kenzo awangula award muyobufuzi tuinzo obutakiriziganya because nabagamba oyo democracy so sala owagira omuntu muyobufuzi obo obutamuwagira na ye for the good of the country mujukira mwana mulenzo no Kenzo yambasada watu walizimu mu Uganda so aba awangudde award eyo kyongera koko ku vibe tomanya woinza funiramo inzo funiramo kusaidia tu walizimu obo funiramo kusaidia music ndoza bana Uganda mwagire mwana mulenzo no Kenzo mwagire asobola okuwangula Diamond nabalaga ku mulundi gulindi Diamond musajja wa amanyi nyo ku Kenzo na ye ate Kenzo ayine mikisa mingi nyo okusinga Diamond ero inzo okusanga nga Kenzo awards zizalina Diamond tazilina wadate mu music Diamond sounds a little bit better than Kenzo that's my opinion you could have your own opinion sija kusuka wano nakorwa lero bagamba bugambi ndino nina charity foundation jengendo kola oba charity project not a foundation charity project jengendo kola ngandine ka wechipa
NGO jengendo kole anayo okulaba nga tuyamba abantu abenjawulo nga tubawa emmere tubawa kubuyambi obwenjawulo basic needs basically ngawe tubayamba ko kubeerawo olwokubebaza nammwe okutuwagira naye nsaba nti nange munyambe ko ekintu tukituukirize nga da final channel yetudize eri abantu kankwe ka video kano da final channel emikwano n'enganda wano baitawo Buffalo mbatumidde mwana abali Uganda watoto ya Congo abali Rwanda abanyarwanda mwese ndabaramukije abali Tanzania jamjambo bwana mbatumidde mwana abali ya kubera the final channel subscribe ya eno ye Buffalo Justin Baneta amusamu Justin amuloka stegera ya subscribe comment share alright it is the final channel Zanella said SPV graphics we are out. Final channel.